tuli mu mboozi yaffe ng'abaagalana. Mu kifo ky'okunyumya nga tuli basanyufu, kati emboozi yonna ogijjuza Daphne abadde ki? Mutandise okugwa mu love naye. Ebyo by'oyogera obijjawo. Ani ayagala Daphne nze? Ndi ku mission gye twayogerako nti Daphne neefuula amwagala atuwenga ssente nga bwe tuzigabana. Kakati ate biki by'ogamba mbu nze naye twagalana? Edi, ate Daphne? Kye nsuubirako talimba, muganda wange mumanyi bulungi. Talimba, ky'ogamba ye yabigambye? Mwasisinkanye ne Daphne kubanga yazze n'akusanga. Nangamba wamukoze massage. Nze by'olwawo okunkola. N'omubiibiita. Wamututte ne mu bifo bimu by'otatera kuntwalamu. Ampaayiriza. Nze ne mu massage nga nze. Nze. Kye nzijjukira eky'amaanyi twanyumyako bunyumya naye. Yankyalirako fayi. Nimuwe byokulya nitunyumya. That was all. Na ye muze mu massaging smart weke ya racing etwese mbere alimba. Edi sagalo nimbe. Wangamba tumukule sente. Sibo wangamba. Kakati woba wangamba tumukule sente. Kyogamba nava mu banga ne mugamba aya kakadde mpa. Nina okumulaga nti mwagala. Kakati nze nteekawo embeere mu buzaabuza ndagenga ali mu love affair naye. Amanyi nti bituufu. Kati gwe yembeera yalabika gy'alabanga omukwano n'alaga nti twagalana. Biveeko kakano naawe mpaagiriza. Edi, tonkwatanako njagala okitegeere leero nti nze Edi sikugabana. Zinaati zange kasiimo sigwe yazintumye si za ddiiru. Anti kati era tuba tulina ozigabana kubanga n'ebyo bye wamukoze nze tobinkola. Kati tuba tulina ozigabana nneme kunyiiga nnyo okutuuka ku ekyo. Kati mpe ezange Edi mpa. Nze yakulaga ewa Daphne. Kati buli kasente akava ewa Daphne kajja mu nsawo yo. Tukagabana makati buli omu atwalako nange ne ntwalako naye n'otwalako. Dizaya, ekituufu nkwagala naye kati otandise okuntabula. Sente, Edi. Nedda, tubeere siriyaasi. Edi, saagala ontabule. Sooka owulirize. Ogwe, oyagala kukakadde, nkuweke 6,000 ntwale 4. Nkugambye oyina okumpaako 6,000. Nga lwaki nkuwaako 4? Ompaako 4, kuba nze yakulaga ewadda. Bwe mba wakuwa ku sente ezo. Waki ngenda kuwaka 10,000 kubanga bazimpanga kasimu. Nedda njagala 6,000 Edi. Kale ngenda kuwa kati 5 nange 5,000. Tugabanire wakati. Njagala 6. Ezawa. Nkugambye njagala sizo yakulaga ye Daphne. Tetwateesa. Ontuga nno. Tetwateesa. Ontuga. Tetwateesa. Kati yoga munsinga amani. Tetwateesa. Onsinga amani. Edi tetwateesa. Twateesa. Neze likakuli. Bino byoga nti onkwata. Ontuge olw'okuba oyagala nkuwa ssente. Wemba wakuwa kungenda kuwaka 5,000 ate tonsobola. Nze ndi musajja. Ndi musajja tonsobola bw'osala wombo otuge. Sooka okubaakuba wano ne nkuleeta omusaayi ne nkuleeta amabwa ne nkuleeta ebiwundu. Kati oyagala kukuba ontwale ku poliisi omaleko emirembe gyange obadde ki? Edi. Kiki? Kwate sawano. Onkuba. Onkuba. Bizayo onkuba. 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 Nja kwongera ate Edi. Kati sooka oleke. Ekyo kiwedde nkisazeewo nga musajja. Nkuwako 5,000 nange ntwalako 5. Njagala 6. Ezaawa zizo. Bazimpadde zange nga kasiimo. Njagala 6. Edi bwe ziba ssente zikutuusizzaawo. Kati nkukyaye. Nkukyaye. Nange nkukyaye. Oba tukyawagana. Tukyawagane. Naye ebyo by'okummanya nkwata otya amataayi. Edi vamu ebyo mpa ssente twawule. 5. 5 leeta ezo mpa zanti ze ziriwo. Tuddangamu ku neepankako. Edi mpa ssente tubiveeko. Katogenda kwetonda.